yona jesunziro kuhuliriza webali nyo webali ridala tulimba Abakamanyi bili abili mwena nzeru mansi David ilango unako uluencha tugenda kulabu uluza nyolua kamalirizo wakatua timu ya Borussia Dortmund ne timu ya Real Madrid buluwa vera ye mipira buwejiti ya wazungu ngate yejo tujirina na madiro gafe oboli ya unemu pub wetu umulira tuba tujina kulondamu chetujina kusobolo kuza tuchiingize mumupira ugafu ugwa wano katima ugu wa mupira Man U erinze inzo kufuna yobu kadebwa euro obwera dala utano bulamba singa timu ya Borussia Dortmund ewangula ekikope kya Champions League nga ebwo muku bulipo obwatekebwa mu ndagaano eyakolebwa wakati wa club zizo mbi Man U ne Dortmund singa Jadon Sancho bamwe yazika n'abasambira omupiira ne bawangula Champions League bukadde bwabwe butaano bwa euro nga babo bakwanga kinono kikimu ku ebyo ebiddayo ku bye tulina okuyiga n'okuteeka mu mupiira gwaffe olw'okuba nti tutera nnyo okusaagira oba oluusi kiva ku butamanya oba bulagajjavu ne tutafaayo nnyo mu ngeri gye tukolamu endagaano endagaano n'abazanyi abatundibwa n'abo abagulwa weesanga nti oluusi twagala kulya ka mukuulo oli bw'aba atunda omuzanyi n'omugamba mitwalo etaano egya ddoola gye bagenda omuwaamu akomaawo tebateekamu kagundi bukwakkulizo oba bulipo bulala era tunaatera okuyingira kati ekibangirizi ky'okukyusakyusa mu bazanyi ojja kuwulira nga entegeeragana wakati w'omuzanyi ne kilaabu emu ng'ekyagenda mu maaso ekyalandaga okumala ebbanga kino kiva kukuba nti mubeeramu obuwaayiro bungi ddala era endagaano bagimenyaamenyamu okutuuka kilaabu w'egifuniramu nabagambako wano ku Wayne Rooney yatuuka kuva mu ttiimu ya Man U nga Everton yesolooza era yamenyaamenyamu endagaano omulenzi singa kubira ebitundu 7 ku buli 10 ku mupiira gwa sizoni ne mmalamu wangu ekikopo ng'otutemera ya abiri awo bwagira obanye bwe mumaliriza ne munyukira mu top 4 ne mukiika mu Champions League ng'otutemera yawe 12 oba bwe mugenda mu Champions League ne mumala muvaako mu bibinja ne muyingira round 16 buli round eyo yongerako otemera ye kyesatu bwe muwangula otemera bwe kwigamba endagaano ne kibeera nti no transfers zino ye muku sources of income eya football clubs kati webanga source of income kitegeza teyina koma ne kati wano mu Uganda ogenda okuulira club yagobya abazanyi 12 n'ereeta abapya 15 chokanga papya bereta ebasasanya ko musimbi mungi mu sign on fee mu kubagula eyo baba babaje ate ndi baba wanga no musala eyo nayo ne sasanya egenda ku muzanyi kitegeza muzanyi bwamala nawo mwaka mulamba bobanga wamugula katugambe obukadde 20 mu nyaba sambi ba Uganda kati bali expensive umusambi agulu obukadde 2 abalala bayingira obukadde 5 kakati ate eyi ntegeeragana eyo obukadde 2 ku 5 ebera wakati wa club ku club kati abazanyi bera mula nnyo ku sign on fee nzo kusambira njagala ebweziti kati awo abazanyi bakwata obukadde 7 bakwata obukadde 10 mu mupiira gwa Uganda ndo mugamba nti nno mugwe bweru oba nti nno muzanyi nga timu ye bweru ye muguzi nedda wanu wenyini nyini kakati bw'otunulira omusimbi ogwo gugenda ku bazanyi abo munga baba recruitinga nokuba imirizawo mu misala n'ensako na biki byonna club yoyo basasanyako omuzanyi nakubira emyaka 2 ate n'omuta ku free kitegeza nti omuzanyi ono omutaddeko obukadde kumpi nga 13 naye ate gwe n'omuta buti agende ku bwereere kitegeza nti oluusi tetufaayo na kusengejja kimala omuzanyi ono aina resale value nti nno wemugulidde nga wa myaka 18 singa tuka na mvaako nga wa myaka 24 kitegeza mba nsubulu yamugula emitwalo 2 ejja dola mba nsubulu mukolamu mukaga ekitundu kitegeza nti okoze na magoba naye ebintu bino tebifiibwako abazanyi abasinga obungi ate ab'omuzinzi owulira endagaano zaabwe nti zaaweddeko omuzanyi n'akumba bukumbi n'agenda kale kwegamba ebyo ebimu ku bintu ebiyina okuyingira mu nkola naddala abakulembeze b'omupiira mu ggwanga abafufa kubanga enawalala yonna bwe kiba ku club level eri abantu abakola ebintu byabwe mu ngeri ya bwannakyewa era nga tekimukakatako okubeera na football club FUFA ye institution eyateekebwawo specifically lwa mupiira
eyino kubange ino bukugu obwechike kya waguru esobole nokuteeka teeka eno wajebega obaje tadde oluseke oba olugogo kubanga fufa teina football club fufa teina na muzanyi kakati bana abaino abazanyi kiringa kati gwe bono banga okima amazzi kuluzi amazzi gava bulungi nyeri mu nsulo neno ofisa obudde nogamba kangene tugende tugogolo oluzi tujje mu enkonge yenno mu abawulirize enkonge mujimanyi mumanyi maziga tap na ye fufa eina ogenda negogola enkonge muluzi nokujjamu obuchafu amazzi gasigalenga gajja bulungi atenga bayonjo ne fufa bwene deri negamba akasitafa abo twabateerawo emisomo ayagala asoma atayagala alekeyo ha kubanga atikijja kudira fufa yenyini nyini at the end of the day ngabazanyi nga clubs zisigadde njavu clubs zisigalanga njavu kitegeeza tesobola kuvujirira bazanyi bazo kuba wansako ebajamu mu bisere bituufu bubaberanga abazanyi bali mweye embeera bogendo kuita ku timu zegwanga atekikola fufa national teams kakati yao eno jolembese lwaki togezaako n'oteeka yeriso naddalanga institution yo yateekebwawo specifically kubanga awalala wonna zino zonna football clubs zisobola okuvaawo kuba tekizika katako URA FC fenda tumanye emirimu gya URA ekyagite ekyateekesaawo ekitongole ekyo si kusamba mpira police FC UPDF KCCA ezo zonna zonna clubs za bitongole zine ebitongole byazo ebyaziteekesaawo kitegeze shobola kuvawo isawo yonanga timazina kuba simu timazina kuwandika wado kwenyunyulako ne bavawo buvi ziringa clubs ezobwa nanyini zino proline ya mkulu mujibu kasule zino kati busoga simanyo benedda mchala idaya na nyago yabadde ajikutte myaziye mu kibinja kya wansi teriamu banja gondi arua hiru tituulizana kigenda maso teri aba banja Dr. Lawrence Mulindwa aina vipers bwa hizo kintu kitadde ati tumukolachi ngera klabu zendala buzizenga zivao nolwekyo ekitasobola kuva mu Uganda yufufa fufa nayo eyino kwetereza netunulira akatebe we katadde katudde ku maguru gako ana kubanga bakaba katudde ku maguru asatu kitegeze sawa inaka kukube ekigu ni wetegereza noteka wa mateka na yati noteka wono okulambika amateka gano gandi badde gajja eri oyo omujemu omujemu kitegeeza nti ekitufu akimanyi na yakiganye buganyi oyo yo ogirayo ejayo ojaye teeka n'omubonereza na yeno wandi badde wasuka kubera wakulungamya eranga mubera mune study ezenjawulo federation zeyino okuyisamu kubanga federation esubidwa okubanga yesinga okubera n'abakugu mu nzirukanya y'omuzanyo gw'omupiira mu ggwanga n'olwekyo ekintu ekyo nakyo kirina okunogera eddagala bitubanga twandiyagadde ogenda mu maaso tuyinza obutalaba kugenda mu maaso fabali wabo mulembe guno naye tuyina okuteekawo omusingi ogugamba nti mu myaka asatu abalijja bajja kusangawo bino bali tujjukira timu yegwanga the cranes mukwetegekera FIFA World Cup qualifiers enakuzomwezinga musanvu nenakuzomwezinga 10 abavubuka bayingira batandika okutendekebwa olunaku olwenkya mukaseera kekamu yo Algeria nayo abazanyi bayo emaze okubayungula naye ekimu kubikola amawulire kyekyo kuba nti nno abadde captain wa Riyad Mahrez bamusudde n'abamu ku bazanyi abamanya nga Youssef Belayiri nga Islam Silimani nono namba 3 wa Borussia Dortmund Rami Bensabayini mujja kumulaba mu namba 3 ya Borussia Dortmund nga bazanya final za Champions League kitegeeza nti abavubuka nga Hussein Aouar wa AS Roma Ismail Benassa wa AS Milan na Biru Bentaleb wa Lille Ahmed Genduchi wa Ceramica Cleopatra eneri wali mu Egypt Ramiz Zarouki wa Feyenoord Mahmoud Amoura wa St. Giroz wali mu Belgium Monse Bakira azanyira mu New York City Said Bedrama azanyira mu Olympic Lyon Yassin Benzi azanyira mu Karabag mu Azerbaijan Baghdad Bonija azanyira mu Al Sadd mu Qatar ni Yassin Ibrahimi azanyira mu Al Garafa ekata onogwade obwa captain Amin Gwawiri azanyira mu Rennes eri mu Faransa ne Amis Ajmusa azanyira mu Vitesse Nîmes
bano bibazanyi abayitiddwa mu kitongole kiwutanyi ne kitongole kitebi ekyo kache mbadde njagala okutunulirayo okulaba bazanyi ki abazze mu bigere byabali kubanga singa Riyad Mahrez abadde mu na Uganda nono namba 3 wa Borussia Dortmund Rame Bensabaini obaye ba naye ajja kuba awummudde ekimala kuba banga bazanya ku Sancha ku Saturday Uganda ezanya Algeria nga 10 aba awummudde naye era kisinziira kugwanga erina abazanyi kweritoola nga waliwo enteekateeka engenderere ng'ekwatiddwamu bakugu eyungula n'okulera okugulumminga abazanyi bano kugamba okugira ku mitendera egy'enjawulo ne mu stages ez'enjawulo. Mawanga matono mu Afrika agayinza okusuula Riyad Mahrez. Mawanga matono era Uganda tugiteekako. Nono no Bensabaini oli ku final za Champions League egwanga nilita kuyita. Nono Youssef Belaïli gutumanya obulungi gutwa ne Islam Slimani nga ye agamba nkyali available mune mugamba nti gundi okuze nnyo biveeko. Nolwekyo kino bananga abombe tubadde tunyumya mukono abo bo kibasanyusizza nti Riyad Mahrez taliimu. Nenze ndabamu disadvantage. Riyad Mahrez ebanga lya mazenga asamba ngojeko obukodyo bw'omutendesi omusambi yennyini nyini asobola okwekolamu omulimu nga bwe twalaba wano jjajja waalu bwafata Muhammad Salah ebimu ku byendowooza nti tezaali instructions za coach we musajja watu yeyekolamu omulimu naga akasajja kano nkalaba buli ku TV lokagira bwe kati ne kacyakyalizo manya kaddeno bwe kacyakyaliza nkagira bwe kati ngomanya kaddeno kakati nawo omuzanyi weekolamu omulimu kati Riyad Mahrez bwati bwabadde afuuse fenna naffe abatali basambi tubadde tumanyi Riyad Mahrez kyaleeta kakati foraba abali ebbali tubadde tukimanyi naye ate omusambi eyayitiddwa ku national team kakati omusambi bwatyo aba oba osobola okumwetegekera n'omanya n'okola ne homework wo coach nagamba byagambye positioning na bikibiki naye nawe n'ojja n'oteekamu akakono ga Mahrez oyo mumanyi buli lwakola bwatyo omanyi agenda kakati bagenda kuteekera wakavubuka ng'okalaba mulundi gusooka awe wali obuzibu kuba omusambi yenna ajja mu bigere bya Riyad Mahrez ayina okubanga mulungi naye ate tetumumanyi oluusi omutendesi ayinza n'okusalawo okukyusa playing structure n'agamba abadde basamba bwe batyo okwakomodatinga Mahrez kakati ebintu tubikyusizza kakati omutendesi agenda okuyambako ku coach waffe Paul Put okola scouting report ayinza okumisfiringa nga amanyi nti Algeria ekuba bweti nga tetumanyi Algeria bwekuba nga tiina Riyad Mahrez okujjako advantage gye tuyina yeyokuba nti nno bwetunaaba tuzanya Botswana egwanga erya Algeria bajja kuba bazanya Gini ekyo kibeera kirungi ate Botswana tugizanya nkeera nga musanvu ate yo Algeria ezanya Gini eggulo limu nga mukaaga kitegeeza nti akakiiko kafaako ebyekikugu kajja kuba kawandiika notes nga kalaba omupiira ogwo era kyandibadde kirungi nnyo omupiira ogwo gubere recorded kubanga kizibu nnyo okutunuulira omupiira eddakiika ekyenda n'oteekamu notes zonna ze weetaaga naddala ng'okola scouting report weetegekera opponent eyo nga yagenda okuddako mu space ya nnaku nga 3 kyagala omupiira guno ne gurecordingibwa neguda wali kubali bana bagadde ogulaba mu 9 bayinza ogulaba naye awo manya obo kyalina mu emotions oluso obo labanga mu wagizi ne kakati bwofuna akadde akalala noddamu n'olaba match eno noddamu no nga bo pause nga bo zake mabega bo slowing down bokolachi obo sobola kuandika mu notes kutinza okusinzira okuteeka wembeera ekakanya abasajja bana ba Algeria kale no yembeera eyo naye ngera otunulide game eno kyongera katibo akalango tikanaba na kunoga bulungi akompira guno gwa Cranes olwokuba nti nno abazanyi Cranes egezaako okweyubula Cranes eriyo mpya ngojeko Ismail Watenga gutwali tulabyeko mu Cranes naye abadde tanaba kunywera bulungi ndoza ne captain Khalid Awucho abazanyi abalala bakakuba emipiira mibale bubazi naye tukyabuliddwawo omuzanyi asitudde omutindo okumala season enamba yonna gy'azanya fe abakola guno omulimu
ogwo kutambuza amawulire nokola ebirango omuzanyo yoku tubatuzimbira akalango obwo ekyo nno kya bulabe erojja kwesanga nga nabawagize abasinga abazanyi ba cranes tebabamanyi wabula cranes engeri gyeri big brand abantu bagenda kulaba cranes naye nga kizibu oku breaking down kiki ekyenjawulo ekiri mu cranes omwo omuntu kyagenda okulaba awo nno nogwo mulimu munene sigwa club zizoka nene federation ino kuyingiramu bukugu kyobwetaagisa okuzimba personal brand eyomuzanyi era okuzimba personal brand oba oyina kubanga okola ki tumanye emikutu ejja social media abazanyi abasinga kwebali naye bakolerayo byakusitula personal brand zizaabwe bw'otasitula personal brand nga buli kookoze nekajanja wazibwa ku mitimbagano mu butambi ne mu nkola endala yonna weesanganga omupiira osigadde ogumanyi ng'osigadde ku musaala gwokka bino ebirala biyinza okuyitamu ng'abatone mawegi ne bakola obulango obw'amakampuni ag'enjawulo bitwala bako ez'ensimbi oba tozikutteeko oba okutte ku musaala na sayinoonu fimpo zino bonus okuva mu kulaabu yo so nga buno obulango bwandibadde kulaabu gwe wennyininyini nga gwe oyina ne akawunti namba yaabwo ensimbi ezo zigenda kuli butereevu kati gy'okoma okwejanjawaza ku social media ne ku mitimbagano emirala nga waliwo ne enkola eŋŋenderere ey'ekikugu ekupushinga kitegeeza nti personal brand yegenda kubeera nnene kati naffe abakola obulango naddala ku mipiira eminene World Cup qualifier e Namboole nga bw'okola akalango wano mukama wange abe mu kibi yabukola noga tosubwa gundi ne gundi abazanyinga mukaaga abo baba basobola okutambuliza akalango nibo bosabye mitwalo etaano etaano ntino abantu okugenda okulaba omupiira e Namboole oliaga banenze sisubwa baana abo ababiri walabye katambi akabadde kayita omwezi ogwo abantu ne bakasheyalinga ne bakalayikinga ne bakola biki kati ebyo byonna byonna bya kikugu ate biina we bituliira nga bannamupiira okutwaliza awamu newankubadde ng'omuntu ajja kudda wali agamenti clubs tezitaddemu obunafu naye bwe wabeerawo awasannyaladde wonna manya mupiira gwonna gwe gugenda okukosebwa kale naawo ensonga eyo naye tulina okugirowoozaako tuginogera eddagala kubanga ejja kutuzza emabega tubadde tugezaako okumenyaamenya ensonga eza cranes nga oba ozitunulidde okutwaliza awamu olabanga byonna ebintu nti biri mulaala naye omala gezaako okusemberera bintu bino tubadde tutunuliddeko ennyingo ezitusoomooza nga zitambulira ku cranes kuba cranes si football club cranes teyina na mirimu gya nkalakkalira wabula eyitibwa buyitibwa mu kuyitibwa abazanyi bano gye bayitibwa balina gye babeesinze eyo bw'olekayo kakiki kituuka ne kikuddira gwe ng'oyagalayo abasinze okusukkuluma mu mutindo ne mu kilaasi kyokka ng'eri gye basinziira okulaga omutindo nga si walungi gwe ne weesuulirayo gwa naggamba kitegeeza nti nno mu butuufu oyinza okuba ng'osanyukakoko ku success ng'eri temporale naye nga mu maaso eyo biyinza okutuuka ne bikuddira y'ensonga lwaki ogendayo wansi eri n'ogogola kakiki oyo ku lw'obulungi bwekyo kyoyagala okutuusa ku bannayuganda okutwaliza awamu kati ennyingo endala gyetulina okutunuulira mu cranes eno era ng'etusoomooza nga bannamupiira okutwaliza awamu ye be bazanyi baffe obutakola progress ya muzinzi kino kitusoomooleza ddala olunaku lwajjo ekiro abalabye ku mpaka eza UEFA Europa Conference mwalabye omuvubuka oyo Ayubu El Kabi abadde yakakuba goolo 9 mu mpaka eza CHAN wa 2018 abavubuka abaffe ba Benjamin Ochan ba Ismail Watenga ba Abubakar Kasule ba Joseph Nsubuga ba Bernard Mwanga ba Mustafa Mujuzi kati alimu KCCA Agre Madoy Nicolas Wadada Isaac Mleme Timothy Awani Moses Waiswa Muzamiru Mutiaba Paul Muchures Saif Bate Ibrahim Juma Alan Chambade Tadeo Lwanga Rahimat Senfuka Nelson Senkatuka Derek Nsibambi Muhammad Shaban ne Milton Kalisa balimu muchani wa 2018 kakati El Kabi aita ati eri nagenda kubira Olympiacos goal eyaba wanguze ekikope kya Europa Conference nga bakuba timu ya Fiorentina gole mukubwerere ekiro kya jo abaffe nga bali ruddawa ekyo nakye kibuuzo tulina okukyebuuza ne tufuna answers
jituna akuma okucheba lama era kijja kusigalanga kitulia at some point. Ebiseera biri ligwe zibadde zizanyibwa nga weekendi abagagga babeera mu masuuti abasambi nga be batuuyana. Kakati biringa ebikyuseemu, akatuuyo kagenda kubeera mu bagagga ab'amasuuti nga abasambi bali ku zibbiiki beriira nsimbi. Akatunno okusinga kagenda kubeera ku ttiimu ebbiri ez'e Manchester, Manchester City ne Manchester United. Bano baweereddwa weekend eno yokka okutuuka ku Monday nga buli omu ku baamaze okwennyonnyolako engeri abakutwala gye balina clubs ebbiri ezigenda okwetaba mu mpaka zezimu. Musazeewo ki? Manchester City jukira bananyiniyo be bananyini club ya Girona mu Spain. Manchester United ono mukulu sa Jim Ratcliffe eyakajajuzi yinanyini club ya Nice eyawali mu Bufaransa. Kati ate ayina okusaasaanya ensimbi okulaba nga timu efunira ddala abakugu okuvira ddala eno mbakulembeze kuyingira kumba n'abali technical okutuukira ddala ne ku bazanyi okusobola okusitula ttiimu okugiteekawo bwe bandiyagadde ogiteeka. Wabula bw'anaayongeramu kokka ssente kitegeeza n'emigabo gye bwe bagikubisaamu giba gyeyongedde abaayingidde emigabo ebitundu asatu ku buli kikumi. Kaakati awo kitegeeza abaayina kilabu zibbiri baababuuzizza dda ebibuuzo tebannabiddamu. Ku Manchester United ne Nice ani ayina okuzanya mu mpaka eza Europa era tulina kusinziira ku ki? Bwe kiba amateeka nga bwe gabadde, Nice yeyina okuzannya olumanu yebekkirira mu UEFA Europa Conference. Kubanga etteeka erisookerwako ku peegi esooka ligamba asinze okunnyukira mu bifo eby'enkizo yasitukira mu gufo. Kati yo Nice yanyukidde mu kifo kya munaana. Nice yanyukidde mu kifo kya kutaano ku tebo. Man U yanyukidde mu kya munaana. Kakati awo kitegeeza Nice yebeyina okuba mu Europa. Ekyo ne kyekiri ku peegi esooka. Kati United abakulembeze baayo balina okugenda ne bannyonnyola lwaki bandirowoozezza nti United yebeyina enkizo ku ttiimu ya Nice. Ekirala kye balina okunnyonnyola entaputa ya integrity of the competition ne decisive influence, ebintu ebyo bibiri bye balina okubreakinga down mu maaso ga UEFA akakiiko ak'ebyensimbi. Era akakiiko kano ko kagamba nti nno bo tebagenda kukutunuulira oba weewombeese oba n'okwogera oyogera ofukamidde oba ogira bambi oyogera bulungi oyogeza n'ekirimi. Oya abantu abogeza ekirimi nze banjogerera bulungi. Kaakati gwe n'oddaawo abantu by'oyogera nga bibakubye obukule gwe n'olowooza nti bye bigenda okuyisaawo nedda. Bali abakulu balina okubasinziira oyina decisive influence, enneeyisa gye weeyisaamu ewa ekitiibwa empaka integrity of the competition. Kaakati bo kwe basinziira si gwe wennyonnyolako, bo batunuulira emirimu gy'okola mu kilaabu ezo zombi. Bw'obanga ate ng'emirimu gy'okola sigamba nti bamaze kulengera akadirisa kwako ofiisi nga kaggule nedda, bo batunuulira migabo gy'olina. Emigabo gy'olina girina embeera ekorespondinga nga yejjayo biki by'olina okukolera kampuni eyo oba kilaabu for this matter. Naye bwe bapima emigabo gy'olina nga gikutuusa okukola okusalawo oba okuteekamu ebirowoozo byo mu kuyungula oba okugoba abakungu abatambulirako ensonga mu bifo ebinene mu club, ng'osobola okuteekamu ebirowoozo byo ne biwulirwa mu kuteesa ku mutendesi ayina okutendeka oba ayina okugobwa, ne abazanyi abayina okufuna endagaano empya oba obutafuna oba okutundibwa oba okugobwa, nga otuula ne ku lukiiko olukola budget ne lugiteeka mu nkola budget approval. Kitegeeza nti nno awoyingidde mu muteeko guli ogwa gwe baatuumye decisive influence. Kati olwo kiba kikusindika butereevu ku integrity of the competition, kubanga kitegeeza nti osobola okugamba bali aba Nice oba aba Girona gwe mwana
oyo mumunku biroyo baka akati oyo mumulekaba yiteko nze musange wanondi okemmoche ebyo bato byogera nge yegayirira wabula obo yogera eri abo bokulembera abayino kuteka mu nkola gobyo yagadde kakati Ratcliffe ono mu timu eya Manchester United yiba amukwasiza bintu bya mupira kubanga jukira timu yali agala jugula yonane bajumulemesa yoga tukatukuzeko gubajjo gwovunanyizibwa kubyo mupira wakiri wali mu kisawe naye mukuvunanyizibwa kubyo mupira uyo ye yalesedda Omar Berada ngadda mu bigere bya Richard Arnold kubwa CEO wa Man U naleta Jason Wilcox nga technical director kumuja mu timu ya Southampton uno mukana akasera yataddewo da team nga naye kwali okweke nenya ebyo Erik ten Hag byakoze ne byatakoze esawa yonna aleta Dean Ashworth okubera sporting director kati oyo sebo mu club ne mu company taba muntu wa bulijjo kati awo kiba kimulya nolwekyo aina weekend eno okusalawo kati atejjukira United egezaako n'okutunuulira embeera eyobutayingira mu misango nga Man City gyerimu okukola zilosi kubanga amateeka ga FFP gagamba club inakola loss omugate gwa bukadde 15 across season 3 naye kati United season eri bakola loss ya bukadde 15 season yemu yokka nsale sale w'emyaka 3 bamututterumu kati kitegeza watu basobola kuongera ku nsimbi zigenda kugula bazanyi atenga beetaaga abapya akati akakatukali yao kitegeza boba ogezeza ko biga tululamu ne wankubadde nga birabikanga ebi connected oboina okutunulira United esubira okusasanya obukadde obutasukka 16 kati ko bei yabazanyi enaku zino omujjamu abazanyi bameka era United eina scouting system eri omuzinzi mu nsi yonna nti osobola okufuna abazanyi abalayisi naye nga balungi bafuuyika kenfuufu ne bakolanga b'oyagala kati ebyo nabyo n'ebibuuzo biri awo kinajjukirwa Ten Hag okujja sizoni ye yasooka basooka ne bakwata obukadde obusukka 2 ne babumukwanga n'agenda dibuudobo n'akamala akutte bakasimiro abaguze ku bukadde 7 akutte ba Antony abaguze ganadi budo musimbi n'akunakuna kyokka abazanyi bano toyina gw'ogenda baguza ng'osobola okujjayo waakiri amakkati gezo ze wabatunda I mean ze wabagula kati ebyo nabyo na byongera okuyingira mu nsasi mu bugagga bwa Man U okutwaliza wamu esigadde nga ngagga naye amateeka kigabakkiriza okusaasaanya at a given moment awobuzi bugenda okujjira kati y'ensonga lwaki amaloboozi teganaba kumuka bulungi ku bazanyi abayazikibwa nga Jadon Sancho ne Mason Greenwood kirowoozebwa nti bagenda kutundibwa butundibwa olwo nga bagamba mbu bagenda kusitula busituzi baana kubajja mu academy nga bwe tulaba baleese Kobbie Mainoo ne Alejandro Garnacho waliwo abavubuka nga Toby Collier kwoteeka ne Harry Amas onono baamugye mu academy ya Watford balabika ku bagenda okutandikira ekirala era ku byensimbi Ratcliffe eno weekend ali mu kusaawa misaala gy'abazanyi jukira kiri mu ndagaano z'abazanyi bano bonna nti kasita mulemwa okukiika mu Champions League buli omwensa koye n'emisaala bagitema ebitundu 25 ku buli 10 kati ezo batandise dozi kunyuula anti abasajja bakola save abakozi abakola emirimu egya bulijjo nga sijja kusamba na kutendeka mu timu ya Man U bawera 10 mu 10 klabu ze zisinga e Bungereza zikozesa abantu abo wakati w'olukaaga n'olusanvu mu 5 Man U eri ku 10 mu 10 abakulu bakizudde guno omusimbi bagaba gwa bwiriri balina okutemako abantu ne basigaza waakiri abantu 8 kati abantu abantu abamu bagenda kufiirwa emirimu gyabwe era Ratcliffe bano yabagobye dda tewaliwo mukozi mu Man U aina mulimu yabagami musoke muddeyo sabiti emu muddemu musabe bw'otawulira kasimu kaffe ng'omanya kakati ogwo nagwo omuteeko guli awo awo abagagga bana weekend eneebawoomera bwe batyo bagenda okubeera kakati ate bo aba Man City
bondo oze chibe inuza kumisango jino jebaza kwe kufuna munamateka David Panic omwami ono era musomese nya abaana omwami ono gwe kasita omuwenda gaano omanya buli lunaku akolera emitwalo ebiri eja pound buli lunaku gwe kisinzira kudiro oyagala atandike nya omwami ono yalwanyisa nye ekintu kino ekya Brexit abadde babigoberera mu program londole ensonga ya mukama wange wano Dr. Samu Kazibwe pozi ne muganda wange wano mulangira Samula John Paul nga bagezaako okwogera ku bintu ebya Brexit ndoza mu bikuba budinda omwami ono yasooka n'akirwanyisa emirundi ng'ebiri gaga Bungereza teyeetaba mu bino Bungereza teva mu kintu biki ebyo mwami wa muzinzi naye era ali very expensive Man City eno towuliranga Everton baagisalira ddana zino zi Norwich zi Nottingham naye Man City n'okutuuka okuyuza okulanda z'ensonga eno mwami ono kubasiwa bulijjo mugezi muzibu akati oyo ndoza yagenda okusinga okubeera bize mweno weekend abazanyi nga bo bali eri kawewevu abamasuuti nabo bagenda kiwulira kale katukome wano ensonga endala tunaziraba olunaku olwenkya nga wetuteekateeka okusembera kwa timu yegwanga the cranes okuzanya World Cup qualifiers nga tuzanya Botswana twasimbojizanya twajikubaho mandawe wano twabocha 2-0 ate batusanga tuyina obuswandi batusanga Uganda emaze emyaka 39 nga tekiika ne tukubabo wano ndoza gundi yabocha Geoffrey Massa nono mulenzani ye yabocha yokubiri bwe twagenda eri era twabocha 2 ku emu emu yali assist nungi nye yakolebwa Tony Maweje najua Kizito Luwaga actually Aucho bano yakubaho mandawe era mu squad yeyo yeye kacha alimu Aucho yabocha wano nabocha ne wawe kati ye kapi akati Botswana kejenge ube mbaliga enechi ulira